Mujjukira bulungi nnyo ngajja. Mujjukirako ebintu bibiri. Mozart Studio. Oba yali wa Bakuli oba ku Lubaga Road. Yali wa Bakuli yao. We yasokera. Kati yali wakaliga nge wa Road Mayor. Mwe hey. Junction ye. Side yawe wali ekikomera mwe nasemba okumulaba. Mozart mujjukirako omuwala eyali agambibwa nti sister wa Harriet Kisaki. Ye muwala yali vixen mu luyimba lwa Kapapala. Okumanya embeera teyali nnungi. Kuma biba kuba bya leero ng'okufuna omuwala owa kabina Akapapala kyali kyangu. Eyali available baalina omuyira amazzi. Kasobola okupapa. Ku lugoye kugamba as an effect. But ne video director oyo simanyi oba yali ani oba yali Robinson Jingo ebisere bi Robinson Jingo yali wo nyonga yakola kugana ye mu wa credit abantu bati olumu bambi bayiyanga. If I told you nti ono gwe tulinawo nayo limba lumo Kapapala ogeno muga papa za mwa olaba olaba kali Kapapala nenga sike kali akanasanga no kirowoza ko no gamba anti akatochirabe njawulo nasanga sente zaliwo ezisobola okufuna nasanga yerutaya yerutaya na kumtu alanga kutua atoyo muwala ino kubanga kijambu ye yamuleta kijambu anti kijambu bali babiri kijambu atebo mbiba salongo kijambu omutono omutono omweru oyo omweru manager manager oba kijambu printer kijambu manager babe bajja lugendo lwa Lutalo kijambo alulimu nnyo yalulimu yalulimu nnyo so okuva ku leve eyo muwaroyo Mozart ku improvising mu video eyo director na kizuna na gambo omuntu bomuyira amazzi na watono wagejjagejjam to love commissioner okay nziruse nnyo he's made a tremendous journey. And I want to congratulate you, David Lutalo. Echokubiri. Inspiration ye yaji drawing from Paulo Cafeiro. Era at one time yalinako kumpi ekibiina kya Cafeiro chonna. Simanyo oba akyabalina. But ndi sure ndi mu kibiina kye mulimu ku bantu abaavi wa Cafeiro. Kati culture yo eyo kuma bwe mtu nulira ndababa gatta babiri is a combination of Cafeiro and Sebatta chova bwa yimbe nyimba za Sebatta the organization olabanga ali munyoru alina ali kati awamu yajjawo the appearance ya Sebatta organization ya Sebatta Cafeiro the appearance the style the vocals okay. The vocals ne nyimba ye olaba mtu a drawing the inspiration muntegere bulungi sigambye nti akoppa no a drawing a inspiration kuba Cafeiro yalinanga lyrics engumunga aziwo budde ne Lutalo ulira peni ye bwaba awandise yawandika mu luyimba lwagamba oluyimba lwagamba otunulanga choya kunswa Olimba ntegedde. Lulimu ne oba nkwagalanga ki. Ayina ebigambo bya gatamba. It's a love song. Ngowulira omuntu. Andi alina oluyimba lumu bwe yali releasinga. Ne nkola comment ne nga nti oluyimba lumu olwa Lutalo luvaamu eza Bebe Cool mukaga. Ha. Omusajja yatabuka. Na ye, so ate more respect rock maintaining a group the hairs and nze nganze nena ye bintu byempe kitibwe nyo nzo muntu yena awa abantu emirimu ne bwabera muntu wo kubesa was no the hairs aina kazibwe kapo aina chao sechewa aina fred aseremba aina nasa aina kulaman kawoya aina atabo abo betumanyi because be bali ne mumaso waliwo mvubukawe agalo kuyimba alino mvubukawe bamuyita perfect perfect
alina manager wa perfect simanyi chichi akola mu kibina ne emu emu ali ampulirize bintu bibiri atulabe bintu bibiri byo wange ekitibwa omuntu nga abirina omuntu alina timu y'omupiira